Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo Mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika na mwena abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe nga Katonda yeetengeredde. Oli wa ddembe okubuuza omutima gwo ebitakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba obisule mu gguuka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Ebbaluwa eyakadde kano eva mu bajjajjaffe abatuuze oba baganda baffe abatuuze abasengendo ez'obwaddungu, I mean abatuuze abasengendo ez'obwannabuzaana abamanyikiddwa nga Andromedians. Omutwe guli okyusa otya ensi yo? Egenda bweti: tubalamusiza ku mwenna abasoma era abawuliza ebbaluwa yaffe yaffe abatuuze abasengendo ez'obwannabuzaana abamanyikiddwa nga the Andromedian Civilization. Abaagalwa, tujja eri mmwe n'okwagala n'amazima n'eddembe, era nga tuyagala tubawe ebirowoozo byaffe nga ebirowoozo byaffe nga tuyita mu maanyi gaffe. Abaagalwa, eri ebyo byonna ebiriwo tubijja okuva eri Omutonzi, era nga nammwe bwe mutyo bwe mubijja okuva eri ye. Abaagalwa, tubawa kino kati, era nga tubaaniriza okubeera nga muggula enzizi zammwe ez'amazzi, enzizi zammwe enzizi zammwe ez'amaanyi agabatuddemu, okubeera nga mukkiriza amayengo gammwe, amayengo gaffe gajje eri enzizi zammwe n'obulamu bwammwe, zisobole okubeera nga zibaleetera embeera ey'eggoowo ey'obukkakkamu n'okubeera nga mutambulira mu mbeera ebeeyagaza. Abagalwa, kino kijja bayamba okusobola okubeera nga muzuukusa amayengo gammwe, nga muzuukusa ekikula kyammwe, era nga muteekako ekitangaala ekiri mu nda yammwe ng'ebitonde. Abaagalwa, olwaleero ffe abatuuze abasengendo ez'obwannabuzaana tuyaayaana okubeera nga tuyogera wamu nammwe engeri gye musobola okubeera nga mukyusa ensi yammwe. Abaagalwa, waliwo abangi ku mmwe abeesanga nga mutambulira mu bulamu obutabeeyagaza, nga mutambulira mu bulamu bwe mutayagala, naye wandiba nga waliwo ensonga lwaki oli mu bulamu obwo oba mu nsi gy'olimu. Wandiba nga oyagala era ng'olina olina okuyaayaana okubeera n'enkyukakyuka mu ndaayo oba amakyusa mu ndabayo oba mu bulamu bwo, oba wandiba ng'oyagala otandike obulamu oba olugendo oluggya mu bulamu bwo. Omwagalwa, tukusaba twala akadde otandike okufumiitiriza ku nsonga eyo, oba oyina okuyaayaana kwonna okukutuddemu okw'enkyukakyuka okw'okuteekawo engeri obulamu bwo bwe butambulamu. Abaagalwa, ffe ng'abatuuze aba Ssengendo ez'obwannabuzaana tuleeta amaanyi gaffe n'entegeera yaffe okusobola okubeera nga tukuwanirira, osobole okubeera nga okyusa engeri gy'olabamu ensi yo n'okukyusakyusa ensi yo w'obeera oyagadde. Abaagalwa, tuyagala okubeera nga tukugamba omwagalwa Nti w'obeera oyagala enkyukakyuka oyina okutandika okukyusa endowooza yo, ebirowoozo byo n'engeri gy'olabamu ebintu. W'onaakola ekyo ensi egenda kukyuka. Abaagalwa, tubawa ekyokuddibwamu engeri gye musobola okubeera nga mukyusaamu ensi yammwe. Ekibereberye, kyusa ebirowoozo byo. Naye ate era tokoma ku birowoozo byokka, kyusa engeri gy'olabamu ebintu n'enzikiriza zo. Nga we tweyongera okubeera nga tusoggola ebuziba, tutegedde nti muyina embeera ey'okulaba oba okweraba ng'ebitonde ebitalina maanyi, victim perspective. Era nga kino tukitutte ensi ey'okwetimaya. Ensi eyo ey'okwetimaya nga mmwe ne mulowooza nga temulina maanyi, ebiseera ebisinga musanga nga ezze mu bulamu bwammwe mu biro ebimu. Era nga kino kye kintu ekingi ky'oyinza okusanga nga ozze okyenyigiramu emirundi mingi. Era ne weesanga nga y'ensi gy'otambuliramu oba gy'otonze, oba ne weesanga nga buli kiseera ensi eyo ey'okwetimaya ejja nga yeesogga mu bulamu bwo mu biro eby'enjawulo. We twogera eri embeera eno ey'okwetimaya oba ey'okwerowooza nti tolina maanyi, tuyogera ku nsi eyo ekufuula okubeera nga obuza amaanyi go. You lose your power. Obuza amaanyi go. Waliwo ebiro we weewulira nga tolina maanyi. Era ne weesanga nga weetadde mu kakuneza ak'ebirowoozo akakufuula okubeera nga obulwa amaanyi go ng'omutonzi. Era ne weewulira nga ggwe nga tosobola na kubeera nga weeyamba. Era ne weewulira nga tewaliiwo na nkyukakyuka gy'owulira gy'osobola kubeera nga okola n'okuteekawo amakyusa mu buli mbeera yonna ebeera eri mu bulamu bwo. Omwagalwa, buli we weeteeka mu mbeera eyo ey'okwetimaya n'empulira yo nayo esika ebintu ebiri mu kkowe y'emu. Mu ngeri eno, buli kiseera owulira ng'obeera olumbiddwa era nga oba owulira nga buli kintu kyonna kikolebwa eri ggwe. N'otandika n'okugamba nti omutonzi oba obutonzi bwe buleeta okubonaabona n'obulumi eri obulamu bwo. N'era mu kino tubasaba tubategeeze nti n'embeera eno ey'okwetimaya erina ebibala byayo, kubanga otandika okubeera ng'ozuula amazima ago agakutuddemu ng'ekitonde. Buli w'oyingira mu mbeera eno ey'okwetimaya weetaaga nnyo nnyini ddala okwesonyiwa. Forgiveness is required. Era mu kino weetaagisa wennyike mu mbeera ey'obukkakkamu, weekwate bulungi nga ggwe, weewambaatire, weewe amaanyi era wezzeemu amaanyi nga ggwe. Kino kijja kukuyamba okusobola okubeera nga okyusa ebyo bye weetaaga. Kubanga obeera ovudde mu ndaba gy'olabamu ebintu, embeera eyo oba ensi eyo gye weeteekamu nga omuntu eyeetimaye oba omuntu atalina maanyi. Buli w'okkiriza n'ova mu ddaala eryo ery'okulowooza nti tolina maanyi, buli kiseera wejjukize mu ndaayo nti olina amaanyi agakutuddemu. Amwagalwa, otonda ensi yo nga ova mu birowoozo byo, engeri gy'olabamu ebintu n'enzikirizaayo. Mu ngeri eno, ebyo bye bizimba omuzimbo ogw'ensi yo ey'entegeerayo ng'ekitonde kyo ekikutudde munda. Era w'obeera ng'olina obusobozi okuteeka essira eri kwagala, eri eddembe n'amazima, kino kijja kubeera nga ge mayengo agakuvaamu era agatonda ensi yo. Buli w'onaabeera nga opracticinga ensonga eno, kijja kukuyamba okubeera nga olinnya mu bbanga lye limu, era olitegeere era omanye nti oli kwagala, oli mazima era oli ddembe. Kino kijja kukwanguyiza okubeera nga otambulira mu bulamu obukwanguyira. Era ng'omutonzi ojja kutegeera nti nno buli w'olinnya mu mbeera ey'okulowooza nti tolina maanyi, ogivaamu mu ngeri ey'obwangu. Era nga osalawo mu bwangu obutabeera bumu wamu n'amayengo ago agakulowoozesa nti tolina maanyi, kubanga otegeera nti nno ago si gago. Omwagalwa, tobeerangako na kuyaayaana kubeera nga otambulira mu kadde kamu ng'otambulira mu mbeera ey'okubeera n'ebbalirwe n'amaanyi go. Nedda. Buli w'oyaayaanira amaanyi go, weeyimusa nga ggwe, era amaanyi go gakula munda yo. Amaanyi go bwe busobozi okusobola okubeera ng'ogoberera ssenga w'omutima gwo, okusobola okukola eby'okusalawo mu bulamu bwo. Kino kikuyamba ng'ekitonde okusobola okubeera nga osalawo mu kwagala, mu ddembe ne mu mazima, ne geeyongera okubeera nga gava mu bulamu bwo, era n'obeera ensulo ey'ekyo ng'ekitonde mu butonzi. Amaanyi go kwe kubeera obumu n'ekyo ky'oli. Era nga amaanyi gasobola okubeera nga gannyonnyolwa mu ngeri nnyingi oba mu makubo mangi. Kino kimanyi bulungi. W'obeera mu maanyi go, osobola okutandika okubeera nga ogawuliza, era gakuyamba okubeera nga owulira mu mbeera ey'eddembe, mu mbeera ey'obukkakkamu, ng'osiima buli kintu kyonna ky'oba oyina n'endaba ye ey'ebintu. Era ebirowoozo byo bitandika okubeera nga biweereza amayengo ge gamu. Abaagalwa, kino tekiyimiridde mu kutonda butonzi ng'otambulira mu birowoozo, naye olina okubeera bumu wamu ne kwagala. Mu kino buli kiseera obeere nga ofumiitiriza eri ebirowoozo byo, naddala ebyo ebikuggyamu amaanyi. Ojjukire era oteebereze amaanyi agakutuddemu nti kwagala, mazima, era n'ebirungo eby'amaanyi ag'obutonzi agataggwaawo agakutuddemu nga ggwe. Kino kikuyamba okusobola okubeera nga ge mayengo agakuvaamu nga ggwe. Abaagalwa, ebirowoozo byo Bye bitonda omusingi ogw'ensi gy'obeera oyagala okubeera ng'otonda. Si bwa buntu bwo nga ggwe, nga newankubadde ebiseera ebimu osobola okukozesa obw'obuntu bwo bw'obeera okulaakulanyiza mu ndaayo. Mu ngeri eno n'oteekawo enkyukakyuka engeri gy'olabamu ensi yo n'ebirowoozo byo, ebyo ebiviira ddala ku nnamuziga y'amayengo go agakutuddemu, the holy essence, mu bbanga eryo erikutuddemu ery'amaanyi go ag'ekitonde kyo nga omwoyo omutukuvu, era nga kwe kubeerawo okulondawo okwo okubeera nga ovaamu amayengo agali mu kkowe erimu bwe lityo. Abagalwa, ebigambo ebyokwagala ebimanyikiddwa nga affirmation bisobola okubeera nga biddiŋŋana, naye okutonda kuva mu nsulo ey'amazima agabeera gakutuddemu ggwe ng'ekitonde. Buli w'onaatandika okubeera nga otegeera embeera n'ensi eyo ey'okwetimaya nga ekulimu oba nga yeezimba ensi yo eya wabweru, ojja kutandika okuzuula nti ebirowoozo byebyo ebikuteeka mu mbeera eyo bitono nnyo, era ojja kutegeera nti bibeera biva mu bulamu obwo bw'obeera weetaddeko, bw'oba bw'obeera bwe weetaddemu ng'olowooza nti tolina maanyi gakutuddemu. Abaagalwa, kino kyandiba kitono nnyo nga okulya ekintu kyonna. N'olowooza nti nno ggwe nga ggwe tolina kubeera nga olya mu ngeri gy'olina okubeera ng'olyamu, bwe kubeera nga kuyaayaanaako. Kiyinza okubeera ebigambo oba olugoye lw'oyambala olubeera lwava mu mpulira y'emu, nga buli w'obeera nga oyogera ebigambo ebyo oba ekigambo ekyo oba olugoye lw'obeera oyambadde nga weeteeka mu mbeera ey'obunafu. Buli w'otegeera nti nno weenafuyizza, kijja kukuyamba okubeera nga olinnya mu maanyi go n'olinnya ne mazima go. Mu ngeri eno kijja kukyusa ensi yo ng'omutonzi. Kijja kukyusa ensi yo ng'omutonzi. Omwagalwa, oyina amaanyi okukyusa ensi yo ng'otandikira ddala mu ndaayo, ng'oyita mu birowoozo byeyo by'obeera otonda. Bino ebibiri we binaagattagana, ensi eyo ejja kwebonga mu ngeri ey'obutonzi kye bayita synchronicity mu Lunyanyimbe, to be synchronized. Wano amazima, ebirowoozo byo n'ensulo zo ez'amaanyi go agabeera gakutuddemu we gazaalibwa, era ensi yo n'esobola okubeera ng'etondebwa, era n'ofuna enkyukakyuka mu bulamu bwo bw'obeera oyayaanira. W'okkiriza omwagalwa ne w'obeera nga oleka empulira eyo ey'okwetimaya oba ey'okweggyamu amaanyi, eyo ezze ekuleetera obulumi, okubonaabona ne okubonaabona n'embeera ekusoomooza mu bulamu bwo, mu ndaayo nga ggwe n'eri abo bonna abakwetoolodde n'ensi eyo gy'oba olimu oba gy'obeera otuddemu. Abaagalwa, osobola okwebuuza oba otubuuza, nkyukakyuka ki ntono munda yo esobola okubeera nga ekyusa ensi ekwetoolodde? Kino kibuuzo ky'osobola okubeera nga weebuuza oba nga otubuuza. Naye tuyagala tukutegeeze nti buli kintu kyonna kigattaganye, buli kintu kyonna kyebonga mu bumu era nga kitudde mu lutuula olw'obutonzi. Buli nkyukakyuka n'amakyusa g'okola munda yo gabeera nga ettonde ery'ekitangaala eryeyongera okubeera nga lyebonga mu nsi yonna. Nga newankubadde ensi weebeera nga yeenyigidde mu ekyo, engeri emyoyo we gibeera mingi ate nga girina n'enteekateeka yaagyo entukuvu nga nnyingi, kino otandika okubeera ng'okiraba mu ngeri ndala era nga kirina ebiro bya njawulo era kiba kyetaagisa obukkakkamu. Tuyagala tukakasa omwagalwa nti buli kintu kyonna ky'okola kigatta ettaffaali mu kuzimba oba mu kuzimbulula ensi eyo yonna ebeera ekwetoolodde. Kubanga kino kyesanga nga kyebongera mu bulamu bwa buli mutonzi yenna abeera atudde ku sseŋŋendo. Omwagalwa, osobola okubeera ng'okyusa endaba y'ensi yo, osobola okukyusa ensi yo kubanga oyina ebyokukozesebwa okukola ekyo. Abaagalwa, tubaaniriza okubeera nga mubeera bumu wamu naffe nga mukozesa ekirowoozo kyaffe kino. Abaagalwa, obulamu bwammwe bunaatera okubeera nga buyita mu mbeera ey'okunyumirwa n'okuzannya. Zannya n'ebirowoozo byo. Zannya n'ebirowoozo byo omwagalwa. Zannya n'obumu obwo obukutuddemu obw'obutonzi. Era gezaako okubeera nga ovaamu amaanyi ago ag'okuzannya ag'obutonzi bwe agakutuddemu. Era otandike okubeera nga olaba engeri ebintu webikolamu. Tandika okulaba engeri ebintu we bitakolamu ng'okozesa ssenga w'omutima gwo. Kola enkyukakyuka ezo ze weetaaga, z'olaba nga ozeetaaga mu bulamu bwo. Yeffe abatuuze abasengendo ez'obwannabuzaana abamanyikiddwa nga The Andromedians wetuli okubeera nga tubayamba era nga tubawa omukono. Kye mwetaaga kubeera nga mukoowoola amaanyi gaffe kyokka. Tubeebaza nnyo nnyini ddala. Yeffe abatuuze abasengendo ez'obwannabuzaana abamanyikiddwa nga The Andromedians. Atenderezebwa agulumizibwe Ekitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe. Beera ensi eyo gy'oyagala okubeera ng'otonda. Weewaawo akuume.